Bam, Peter Dr. Kansiiwa the magazine, Musimi Mutabatabani Bang and Neva Bang, Omane Bazukuru Bang. Mwana wa mama obanga oli mpya ku channel yangeno nkusaba subscribing channel yangeno. Bobera nga gamazima video kunyumide, mfuka midde, nkusaba sharing le mikwano jo. Mwana wa mama tugenda kulaba omuddo gwe bayita Kajampuni, naye ono Kajampuni abira mu raw green. No rapapo rutono tono mwana wa mama. Ebisera ebisinga olumu abira wa papo nenga Kajampuni. Mwana wa mama ekigambo kya Kajampuni kirimu ebika bibiri. Ebisera ebisinga Kajampuni ono alimu lwa papo papo mwana wa mama. Aletera omukazi okubeera nga bano ababuliidinga gamazima baddingana mu nsonga gamazima n'abeera nga abawonya okubeera nga tebaddingana mu nsonga ate ekyokulala ne bano ababeera ba breeding ennyo naye abaleetera okubeera nga tebakya breeding nnyo mwana wa mama Kajampuni ono ayina emigaso mingi nga gye ngenda okunnyonnyolamu gwe muganda wanga breeding mu nsonga gamazima ngo breeding nnyo mu nsonga ngate ekyokulala nga oddingana mu nsonga Funa Kajampuni ono wamalo mufuna mwana wa mama ngalimu olwa papo papo mosekule bomalo mosekula osobola okubeera nga omugattamu amata bomalo mugattamu amata munywe nchidamu munywe kumachano regulo ng'olimu nsonga zobango olimu periodzo munywe kumachano regulo gamazima okubreedinga kugenda kubeera kukendeera ate ekyokulala ogenda kubeera gamazima tugenda kuddingana mu nsonga mulimu abasajja gamazima ng'amanyi gaabwe ag'ekisajja matono nga ne spams zaabwe ntono Kajampuni ono asobola okwongeza spams ku musajja n'okubeera gamazima nga immunity ye yeeyongeramukko n'abeera ne ku manyi g'ekisajja mwana wa mama Kajampuni ono ayina emigaso ngera wenkunyonyola empola mpola mwana wa mama Kajampuni ono w'obeera nga gamazima owunya akamwa nchidamu ngowunya akamwa osobola okubeera nga omugayagayako n'abeera nga gamazima ajjawaako akamwa akasu akawunya ebiseera ebisinga mulimu n'abalumizibwa amannyo bw'obeera ng'omugayiza agenda kuyamba okubeera nga tobuuka watobuuka obukubuka obuwana amala okubutta mwana wa mama amannyo gagenda kuba tegakyakuluma Kajampuni ono mwana wa mama alongoosa olubuto ebiseera ebisinga mulimu abantu abalina omukka mu lubuto nga buli wabeera afuwafuwa buli wabeera anyampa nyampa ayitira yitira mwana wa mama Kajampuni ono ogenda musekula omana musekula mwana wa mama osekule ne sere then obeere ng'obifumba obinyoko ku machano oluggulu ku machano oluggulu ogwo omukka gugenda kuba guvaamu Kajampuni ono awoomya obukyala wansi waabwo nchidamu Kajampuni ono awoomya obukyala wansi waabwo nga we katwala bakali Kajampuni aka green nono Kajampuni mwana wa mama afunza ddala obukyala n'abufuula tight nnyo nchidamu Kajampuni ono afunza ddala obukyala ne bubeera nga buli tight nnyo omusajja agenda okugiyingira mu gamazima nga eri tight nnyo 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 nga gye nkomeza kugwa ayagala okubeera embeerera kugwa ayagala okubeera nga gamazima siyo eddayo nebeera nga nfunda nnyo we kwata Kajampuni ono alimu lwa papo papo ng'alimu ne lwa green green mwana wa magenda kubeera nga akuleetera epu siyo okubeera ng'eri tight ate ng'eri fresh ng'ate eri mwa mwana wa mama Kajampuni ono mulimu abantu gamazima nga wagenda mu toyi nga waba akolayo emirimu gyeyina okukolebwa mu toyi mwana wa mama ebiseera ebisinga afunamu olusayisa ya breeding amuko wansi mu kazambi we mwana wa mama Kajampuni ono ogenda kubeera nga omufumba onoma n'omufumba ogenda kunywa ko then n'okutawaza wansi naye agenda kuyamba okubeera nga jjawo ekizibu ekyo mwana wa mama Kajampuni ono atereza olususu mulimu abantu abalina binnamakula nga oli ayina kinnamakula binnamakula nsundo mbalabe nga bimufuukidde ekizibu Kajampuni ono agenda kuyamba atya mwana wa mama ogenda musekula bw'omala omusekula mwana wa mama ogenda gatamu mbisi gwenjuki bw'omala gatamu mbisi gwenjuki mwana wa mama osobola oteekamu bata koko bata omaluteka mukoko bata mwana wa mama noddira nobera ngo omusiga ku face yo womana omusiga ku face yo naye agenda kujjamu ebyennamakula ebyo obere n'olususu gamazima nga luto okwekutula ngera abasajja bakola bako ne bagamba mwa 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 mwana wa mama Kajampuni ono aina emigaso mingi kuba awunyane ania ebiseera ebisinga ono wa papo
ngali muno green green osobola okubera ngo musekula omana musekula nobera ngo omunywa ajja kuonya okubera ngo lwala nga ani abadde akuluma omanya ani yawa kuluma neme waba musajja gamazima neche gambo chokwezi na chikola chi kizibu wala nobera nga tochasobola kuzina mpola mpola mwana mama Kajampuni ono ayamba ebintu bingi ku dunia ya mukama kuno nayenga ntunda edagala lya mazige chala amazige chala zibe nakubiri nge esamulanga mu Rwanda nge esamulira dalaga mazima anti wajisenyeza ntani ko kubira nge kontola neyogera gamazima nesinda ntunda edagala lya manyinge chisajja manyinge chisajja zibe nakubiri ntunda muzina chalo liwo kuzina buzinye mmana mwana mama ntunda edagala ligeza waya eligeza kabina eliteleze bere gamazime bene lidayo nelibera tutu ntunda edagala lyo kunze nilo obwerero belivaze nilo obwerero bawala banje basajja babazina gamazime olyo wamano muzina tena duka naberanga agenda nalyo nditunda ntunda edagala lyo kuwebwa ntunda edagala lyo go musajja nabera gamazima ngava ku bwenzi nawo omukazi wo wabera gamazima ngava ganyo nalio nditunda mwana mama tunda dagala lisika ebigaga eliye mikisa eliteleza face oina binama kula mu face embalabe zikufukide embalabe ensundo zifuse ensundo kandida akulemedde ku muganda wange gamazima nalio dagala nditunda edagala lyechogo mwana wa mama nalio nditunda sina bakastoma wallahi mu jenkolera nalio dagala leta bakastoma nalio nditunda onabanga ko kumacha gwo mukazi yenna nawo musajja yenna omukozi wa sente gamazima manuna bako kudagala ngatona bagenda kola ogenda genda okumekereza nga mukama asumurudde era nga nebajjajjawo bakukulembedde ngo ofunye ensimbi katonda yatonda ebikolo by'eddagala bino yabitekamu amaanyi manji